Program gy'oli mu kulaba Muntu w'Abantu, nkwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe ekyokubiri we twawumuliddemu nga ndi n'omukulembeze ono. Jjukira yeesimbye okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Mu bonna abavuganyizza ye mwana omuto wa myaka 24. Mu bimu bye njagala tunyumyemu mu katundu kaffe kano, twagala tumanye obukadde 20 obw'ensimbi yabuggyawa bw'olina okusasula nga oneesimbawo ku kifo ekyo. Bwe yagenda okwewandiisa olunaku olwasooka, ttiini teyagirina ne bamugoba. Mu bbanga ttono ttiini ng'agifunye, enkeera n'adda ne mubyogera mbu waliwo eyamutaddewo. Mwami Katumba, mu katundu kaffe kano akookubiri twawummudde nkubuuza nti mu ggwe owulirira ddala olina obumalirivu n'okukkiriza nti akalulu kano ogenda kukawangula? Ya, nina obumalirivu bw'amaanyi. Ekimpa obumalirivu obw'amaanyi, nagambye enkozi nazzenga muwogo, waggulu nva, wakati nku, wansi mmere, nti bingi nnyo ebirabise, obubonero obulaga nti yenze. Omanyi mu Bayibuli eyo waliyo omulenzi nga nze gwe baali bayita Dawudi. Oyo Dawudi we yali engajja, yalina obubonero obwalinga bukola ki? Bulaga. Ne Goliyaasi naye yalina obuki obubonero bwe obwali bulaga nti kyekiseera, nga yeegulumiza, tawabulwa n'ebirala nga we bityo. Kati nina obubonero obundaze nti kino kyekiseera Uganda enfune ng'omukulembeze waayo. Bubonero ki obwo? Butusumululireko naffe tubutegeere. Obubonero okutandikira ddala ku, omanyi we nali nga nziggyeyo empapula, kyantwalira olunaku lulamba, lunaku lulamba okulowooza emikono ŋŋenda giggyawa, ye ŋŋenda kusanga ani, okumanya kyali nti kyali mu Katonda, nti natuuka nentya n'okunoonyeza okutandikira ku kyalo kwenviira nga mmanyi bajja kuŋŋamba ekyo tekisoboka, empapula wamaze budde n'ebisigadde, ne ntandikira e Luweero. Naye nga mu Bayibuli akalandira e Luweero? Siinaayo. Nagenda nga wali obaddeko nga takisi epaakinze n'ogamba, kantandikire wano. Takisi ya paakinga nenvaamu neŋŋamba Katonda gwabikola ki? Abisobola. Ye gwabimanyi. Kati abantu wabeeyanjulira ng'otya ng'obasaba emikono? Okubeeyanjulira tubadde tukyali ku bubonero nti kati nga olaba mu Bayibuli nti Dawudi baamutuma oba babuyita bukuta, balina kye baamutuma ne bamutuma oba bwali bukuta oba ki, bamutuma 100 yabaleetera 2. Nange bantuma emikono mitono, nabaleetera mingi, oba ondaba? Kati ekyo ne kiraga nti bwebwa obubonero. Anti mu bubonero obwo obadde olina wootuuse wali n'oŋŋamba nti kankuwa ekyokulabirako, natya ku kyalo kyaffe ne ntandikira e Luweero. Kati e Luweero eno wabeeyanjulira otya balyoke bakuwa emikono okakase nti ddala kabonero kava wa Katonda? E Luweero natuuka ne ŋŋamba kati ntuuse, naye Katumba waabwe ntandikidde wa? Nenva mu takisi ne ntuuka, waliwo ekizindaalo babiyita simanyi Kalaso, ne ŋŋamba kati kaŋŋende ku kino ekizindaalo, ekizindaalo kino kwenja okutandikira. Ng'oli bw'omu? Nga ndi ogu, kubanga ye ani gw'oyinza okunyumiza ebibeerawo ebityo? Kati abantu tebalowooza nti olina ekikyamu, olina ekizibu? Kyekyo kyennyini buli omu kye yasooka okwebuuza, nga nammwe we mwasooka okundaba nga takisi ekoze nga emmotoka ye ekwamye. Yeekwamye, nenvaamu nenziruka, mwalowooza either mulalu oba Museveni amusindise oba ani, n'abalala bangi nnyo nti gundi yamusindise oba ani. So bwe wagenda Kalaso, ku kizindaalo kye bayita Kalaso? Ye, ntuuka ku kizindaalo, nsanga waawo omwami, mweyanjulira amannya Katumba John, nesimbyewo ku ntebe y'obwa pulezidenti. Ko ye, eh, ndi ne pulezidenti wano? Ti munnange, ye ng'oli muto. Ne mugamba, munnange, Tekyetaagisa kuba muto, tekyetaagisa kuba mufumbo, naye ekizibu kyo weekiri. N'agamba, "Kituufu, mwana wange, ekizibu weekiri, tutya buti, naye woba weewaddeyo, naye weesaddaase." Ne mugamba, "Muzeeyi, kankole ng'okuyitibwa we kuli kutya we kuli." Nentandika. Emikono ne gitandikira. Ne gitandika. Ngenda okuva ku kizindaalo, abantu buli omu beebuuza oba mukulwani pulezidenti kyoyo aliwo. Wasasulayo sente ku kizindaalo? Eyi, zaali 5000. N'ogamba, "Ako katono, kankaweeyo." Si katono. Omukulembeze yesimbyeyo, twayitiddeyo buyitizi. Katuddeyo eri ku lugendo lwaffe olw'omubuto. Wabadde oŋŋamba okuva walaba omukyala nga yeetisse amenvu, aweesa omwana, n'ojja ng'okula ng'ogamba, "Olunaku lumu ndiba mukulembezeewo." Njagala ontambuzeemukko mu kusoma kwo. Watandikirawo? Ah, mu kusoma kwange waliwo ekintu kye nalabye nensekamuuko. Manyi nali mulunzi wa nte. Kati eyo ntaliseeyo butalisi nga bwe boogera. Kati wokyogeddeko nekinzijukiza, nali mulunzi wa nte. Kati mukulu, waliwo omukulu akulembera eggwanga, yali azze oba kulaba mukulu Kibuule eyo Emukono. Ng'ewaffe emukono. Nampitako n'ente zange n'omuggo nga nva okuziriisa, ne ŋŋamba, lumu mu bbanga eritali lyawala tulibeerako okwo nga tuli ku ntebe y'emu nga tugirwanira. Naye saamanya oba kiribeera. Naye kati tuddemu nkozi ku kibuuzo ky'obadde ombuuziza. Ekyokusoma. Okusoma, munange, kubadde kutetenkanya nnyo. We ŋŋamba ku kyokutetenkanya nti waliwo bagamba Mukama naayamba. Kituufu, nali mu Mukama naayamba, kubanga saayina muntu eyali committed okunsasulira. Sente wazijjanga ewa maama muto, ewa tata muto, ewa jjajja kojja? Muto wonna, ngono waakwatako wano, oli n'akwatako wali, ono n'akwatako wano, oli n'akwatako wali. Naye nga kyolina okumakinga sure nti ripooti nnungi, nti we najja nenkulaga lipooti ennungi, eh? Ojja gamba, "Ah, nange kampeeyo kyenkola ki Kyenina." Kyenina. Okay. Mm. Watandikira mu ssomero ki? Ha, natandikira mu kindergarten. Kale dda mu ntandikwa sente zaaliwo, naye obugezi obwo bwentandikirako, ndi product eya kindergarten mu myaka gy'ebiseera ebyo. Naye mu bbanga eri wano bazadde bafudde, biki awo vulugu we yakola ki we yajja. So kati na amasomero simanyi mangi, naye lyenzijukira lye namalirako P7. Lyeririwa? Baliyita Zion Hill Standard Academy. Ne mu kunoonya emikono naddayo ebuyikwe, omukyala n'ansabirako. Naye kyanneewunyisa, bamuyita Madamu Christine Nakirya. Mba ansabira, omanyi bakusabira owulira, n'agamba, "Mukama, omwana ono yajja ne mulabamu obukulembeze ne mbumuwa, naye nze aliwo ng'omujulizi ku bukulembeze bwe." N'okkiriza nti kati obukulembeze bubwo? Nenzikiriza nti kati obukulembeze bwange. Bwe wava eyo mu P7, waddawo? Bwe nava eyo mu P7, neera nataataaganamuuko masomero mangi nnyo ge nayita, bakiyita kutalikiramu, paka we natuuka ku Central View, kubanga ekizibu kye nalina nga school fees zibulamuuko. Bwe zibula ng'eyo muddukayo? Eh, ye. Ng'otandika Waliwo ne gye kusomera eddala. nasomerako ne bangobya n'embooko. Eh? Eh, ne bangoba omusinde nenjakirawo. Balinga bagoba ng'olemeddewo? Eh, anti nga goba enkya neweebulankanya, agenda okulaba taamu ogimalako, naye okanya kwebulankanya. Ekyavaamu naŋŋamba, "Wenziraangamu okukulabako." Ne ndowooza asaaga, ne bangoba n'embooko, ne nteekako omusinde n'ekirooto ekyo nti oluusi nkiroota ne ŋŋamba oba oba, naye ngenda okulaba nti ah, namala kati. Mu bbanga lye wali ng'oli mu primary, oli mu secondary O level, wakulemberako? Walimu embala Ya, kati y'obukulembeze? wenvaako eri yonna gye bayita mu kutalika, olwo ndi ku Central View High School. Essomero teryali nnyo lya ssente nnyingi, ng'obusente obwo osobola obukola mu holiday n'obufuna n'obuwaayo. Weekolereranga nga woosoma? Weeweerera? Mm. Wakolanga mirimu ki? Iyi, naawe, twakubanga bulooka, ng'ogenda wali no, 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 we bakubira bulooka e, n'oyiga, then w'oyiga n'otandika nga buli emu bakuwa kumi kumi. Ewaka nga yo gye wabeeranga nga tokolayo mirimu, wabibalansinga ng'otya? Kati omanyi abazadde baamanya ekizibu kye nalina nti njagala nnyo okusoma naye ng'akasente tekakola ki kakwekwata. Olwo nvuddeyo ndi ne jjajja. Jjajja ani? Jjajja kati mugenzi. Omanyi emboozi yaffe bwe tuginyumya kyenkuzuddeko toyogera mannya g'abantu bakkuza ab'enjawulo oyogera mu kitundu ekyo eky'entinda mu kitundu ekyo eky'ebwewajja. Ekindeetera okukola bwe kityo omanyi bagamba mbu kino kye nayingiddemu bakiyita kimunywa musaayi, kikanywa musaayi. Ani abigamba? Bangi nnyo amasimu ngafuna. Kati kyakuleetedde okutya? Nti wemba ngenda at least ngenda omu kireme kutwaliramu balala. Kati gw'osulawa oba naye otya okwogerayo nti kinywa musaayi? Naye ntya. Mwami Katumba, awo nno nolaba abantu bwe babijja ne babikuteekako nti tayogera gy'abeera, tayogera baamukuza, mwana muto. Kati waliwo omuntu amutaddemu ssente, akalulu kano akalage nga akali fair, akalimu abantu abangi abakompiitinga. Kati ensonga lwaki abo bonna siboogera, nammwe mumanyi gavumenti eno gye tulimu oba embeera gye tulimu kati bagiyita munywa musaayi oba kanywa musaayi, oba okiraba. Saagadde nti ate nze wemba nkiguddemu kitwaliremu abalala. Oba ontegeera bulungi, kubanga tubalabye bangi nnyo babakubye amasasi live ng'ensi eraba. Kati naawe otya nti bayinza okukuba amasasi n'abantu bo? Oba okiraba, bangi nnyo abaweereddwa obutwa ng'ensi yonna ekola ki eraba. So kati mba njagala nti wembeera nga nze Katumba eyakirimu, kansigale nga Katumba. Naye nga waliwo eyakusindise. Munnange aboogezi nagambye kaboogere nze nkole ogw'okugatta Bannayuganda n'okukulembera Uganda. Kubanga singa mbadde nina nsindise, nga nina nsindise, saalitawaanye kuwaayo obulamu bwange kutambula Uganda yonna. Ne bannange abalala banneeyungako luvannyuma, kutambula Uganda yonna nga nnoonya emikono. Ssente ezaakutambuza Uganda mpozi waziggya wa? Kubanga watugamba tolina mulimu. Ekyo ky'oyogedde kituufu. Ssente waziggya wa? Kati ssente ezo ze najja nera nkozesa ekigambo Bannayuganda. Katuwummulemu tukomawo batunnyonnyole Bannayuganda ki abaazimuwa. Twakomye atandise Luweero naye mulimu districts, Uganda erimu districts 146. Yatalaaga atya ku ssente z'ani, ku mmotoka y'ani, byonna mu program Omuntu w'Abantu. Tovaawo.